Nga sikakiddwa, nga sigendedde ku kerere yonna oba kutiisibwatiisibwa, kubanga kwebyo tekuli kinkanga, nedda, wabula nga nnyimiridde ku mboozi gye twanyumizza n'ababaka abamu aba NUP mu inbox yange, abantu abali liberal. Nnyimirira ku peegi yange eno ne neetondera omukyala Barbie Kyagulanyi oba Barbie Itungo olwa vidiyo gye nakoze eggulo nga muvvoola, nga muyisaamu amaaso, nga nninnyirira ekitiibwa kye, nga mmulengezza olwa speech gye yakoze mu Canada. Omanyi nze bwe nalabye vidiyo eyo ng'akola speech, nazze na busungu, nga nkwata simu nga nkola vidiyo nga nkyaliko n'obusungu, so seewadde budde, saasoose kulowooza, ne mbeera nga nkozesa olulimi oluvuma, olumuyisaamu engaayu, era nga nsaba kisonyiwo eri omukyala gwe navumye, Barbie Kyagulanyi. Era kyemmanyi, vidiyo eno ojja kugiraba nga bwe walabye yasoose nekwatako. Naye nga mmaze okwetonda, simenyewo bigambo bye nayogedde, wabula mmenyewo okukuvuma, wabula nga nkyayimiridde ku bigambo bye nayogedde, kubanga nabyogedde siri mutamiivu, nga ntegeera bulungi. Kambyogere n'akawo, kubanga bwe naabyogera nga ndeekana era bajja kulowooza nti nvuma. Bambi omukyala Barbie Kyagulanyi, bw'oba otambudde n'omwami Bobi Wine mu nsi gye muba mulaze yonna, ku convention yonna, owulira, bw'obeera toli ready kwogera, nga teri akuwandiikidde speech, bambi toyogera. Tetukulinaako buzibu, tusigala tukyakwagala, naye teweekaka buli lw'oyogera ng'osekaaseka ebyo bye wabadde osekaaseka ng'okola biki, kubanga nalabye n'abazungu abamu bafuluma, era n'ababaka abamu aba NUP bakyakunyiigidde lwakuba batidde kwogera. Nze navuddeyo ne njogera ne nfuuka omubi. Bw'obeera toli ready kwogera, sigala gy'osigadde, tekirina buzibu. Convention zino zirabibwa abantu nga UN, ba activist ne ba revolutionarist ab'ensi yonna, abataagala bintu bya kusekaseka na kusaaga, abaagala ebintu ebiri serious. Owulira, bw'obeera toli ready kwogera, toyogera, kubanga babiraba ng'ebyokusaaga. So nkoze vidiyo eno nclearinge air, era ntegeeze nti aba NRM abaagala okukozesa oluwendo okulaga nti nze simanya nalidde, simanya nakoze biki, nze omuntu omu asinga okunyigirizibwa oba eyasinga okunyigirizibwa okuva edda, so siri lyamu lukwe oba ngaayo eri muntu yenna ali mu struggle. Owulira, so nsigala nnyimirira ku mazima nga siriwagira banyigiriza, wabula ndi ku side y'abanyigirizibwa. Njagadde okubeera nga neetonda. Omukama abakuume.